Buli mwaka obwakabaka bwa Buganda bujaguza amazaalibwa ag'omutanda era nga gano gatambulira ku miramwa egy'enjawulo naddala egyo egikwata ku byobulamu mu Buganda. N'olunaku lwaleero mu bimuli bya Bulange e Mmengo obwakabaka bwa Buganda nga bukulembeddwamu Kamalabyonna wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga butongozza akakiiko akagenda okutegeka amazaalibwa g'omutanda ag'emyaka 68. Ekitiibwa kya Buganda kya Buganda na ffe tukikomenga. Akakiiko kano nga kakulembeddwa mu ssentebe waako era omumyuka wa Katikkiro asooka nga yavunaanyizibwa ku mirimu Oweekitiibwa Profesa Haji Twaha Kawase Kigongo nga kaliko n'abakiise ab'enjawulo. Amazaalibwa ga Kabaka gaakubeera ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokuna agenda kuweza emyaka 68 ku lunaku olwo. Ate Emisinde gyo gijja kubeera ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokuna. Njagala okubategeeza nti akakiiko k'amazaalibwa ga Kabaka kagenda kukulira Oweekitiibwa David Mpanga, kaliko n'Oweekitiibwa Joseph Kawuki. Budde bwe bumu nnina essanyu okutongoza akakiiko ak'amazaalibwa ga Kabaka akakulira Oweekitiibwa Twaha Kawase omumyuka asooka wa Katikkiro taliiwo, akiikiriddwa Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa. Kuliko Oweekitiibwa Henry Sekabembe Kiberu, minister w'ebyemizannyo, kuliko Oweekitiibwa Prosperous Nankindu kubanga ebyobulamu. Uwomu mbuga mu kutongoza akakiiko ak'amazaalibwa g'omutanda ag'emyaka 68 wano walambululidde amakulu g'okujaguza amazaalibwa g'omutanda nga wano weyebaliza omutonzi olw'obulamu bwawadde Ssaabasajja Kabaka. Olunaku olw'13 apuli bukulu mu Buganda Kabaka Mutebiro yazaalibwa mu ddwaliro e Mulago era wadde Ssekabaka Muteesa yali mbuwanganguse essanyu lyajula okutta Obuganda n'emujaguzo yavuga. Twebaza Katonda olw'obulamu bwawadde Ssaabasajja Kabaka. Emyaka 68 mitono ku guno omulembe gwe tulimu gikyali mitono, ne twebaza Katonda ntiagimuwadde. Emikolo egy'okuntiko egy'okujaguza amazaalibwa g'omutanda ag'emyaka 68 gya kubaawo ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokuna. Wabula Katikkiro asinzidde wano ne yeebaza abavujjiriza abakulu ab'emisinde gino aba Eyateero olw'okukwatagananga obulungi n'embuga. Njagala nnyo okwebaza abavujjirizi nga nsoosowaza Airtel Uganda. Ze Airtel najagalirawo basalawo mangu ekyokkola, balengera wala abalogano otulwa nabo bakuzeeno ne bakuzeeno ne boogera bino obwakabaka bwa Buganda, Kabaka wa Buganda. Today I am proud yet again to be here to join the Katikkiro to support the partnership, deliver an even bigger, safer Kabaka birthday run 2023. This is the 10th year of the event, and we expect, I think we will cross the 100K mark of runners this year. We twogerera nga Ssaabasajja Kabaka era asiimye Emisinde gy'amazaalibwa ge ag'emyaka 68 egy'omwaka guno nagyo giddukibwe n'omulamwa ogw'okulwanyisa akawuka ka mukenenya era ng'omulamwa guno gwakumala emyaka 3. Awo nno Mukama waffe Ssaabasajja we yasinzidde n'asiima nti Emisinde gisigale ku kulwanyisa obulwadde bwa mukenenya emyaka emirala 3. Mukenenya akubirwe ekonde vanyuma olunatuukira mu mwaka 2023 ng'afuma bufumwa mu Buganda ne mu Uganda. Emisinde gino gya kubaawo ng'ennaku z'omwezi 16 ogwokuna nga mu kutongoza emisinde gy'amazaalibwa g'omutanda ag'emyaka 68 ow'omu mbuga azze munajjukiza abantu b'omutanda ku kabi akali ku kawuka ka mukenenya, bw'atyo n'abakubiriza okwongera okukalwanyisa. Awo nno basebo ne bannyabo okufaananako aboogezi bonna abankulembedde, mwewale mukenenya. Nkimanyi nti ekituwujja ne kitukwasa ekkubo mukenenya mwayita ky'amaanyi nnyo, abantu kibeerabiza n'okufa. Awo nno tube beegendereza okwetega, temukiwulira beetega, tube bajagujagu twewale mukenenya. Lubega Sadati, Karo Nakibule, Delta TV, Amasukkulu.